Bakulisaye nnyo mukumulako akadde kakyali ka mikolo na mbaga. Kino mwoleso gwaffe ogwa Bride and Groom Expo, mukwano yangu wa obuukinga omudaala, yangu wa obuuze gwe kikwatako, yangu wa obeere ng'oteekateeka ssente ez'okubeera ate nga osasula bingi nnyo. Ogenda kulaba entimba empya eri ku mulembe, ogenda okulaba gowns ne gomeses empya. Omugole ali ku mulembe, ogenda kulaba omugole okwegamba, mugenda kubamu ebintu bingi nnyo. Bagenda kubayigiriza senga, bakojja bonna, ebintu enjawulo wali erubogo tegukyuka nga we gubeera awo we guli. Kakati njagala be kitundu ekyokubiri, n'oluvannyuma nja kubeera ndiikya olunaku. Ssebo taata, kkiriza tweyazzajjo okutulamusaako ssebo, kituufu twesiimidde ddala zengalo z'owulira abantu okubakulira, ayinza n'ozikuba enkya. Ekyamazima ebintu bino bizibu bizibu, nakubikira muliraanwa wo nga musezi, ogamba mubikire mangu atera amulye mangu, oba ndiwe wakimanye nti nga mumanye. Ekyo kyogera nakuba omusezi oyeramu experience, oba olya biwuli mpulira biwuli kale ebyamasezi tubireeta wanyogeensonga eyatuleese yannono ya simba kituufu ategeremu eti ensonga eyo nzito, kyobaolaba naage nzikiridde kugamba mu bintu bino ojja wabantu ogo toyinako tomanyi lugero nti muyisibwamu ensega y'ebika, kati bwofuna ekizibu oyo ani akugambye bwofunye obuzibu? Abali eno bamikiibwa nnyo lina sobola mmanya ndomazo nti sobola kgenda wagenda maaso nga bugola obusa munyindo bugenda maaso nakibaya nti alina okumperekerako ne mwanje nomugenda maaso nga bugola senga ibaba nanyini nsonga ibaba era ku mutala nsonga yafuddeyo ngali wano ematsinde mu madirisa kamoli.com ensonga eyo yasobola okinyonyola ibaafuwayo tetusoba gisimyako kusimu nolwekyo kankwite mwanyinaze abamu kuba nyinaze anakujja ku gwagi era sekita n'agamba nti tumateka wembeera olaba tebajawo era nyongera otuko omugwa ikeera omukeaawo sekita nga temunaba kutuula tuwawo ekitiibwa era nja kulambula ensonga eyo lwaki babayita ssengera muli bassenga mu Buganda. Ssenga takkira ku luyimba, kyebagamba nti erinnya ssenga nti yali badde taata, ssenga teyali mukyala si we waawo era tebassenga naye kyegudde nkubuuza, njagala kubuuza nti mumwe manyi mwena muyinza okuba nga mubamanyi, naye mumwe abamanyidde ddala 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 muzze naye kale obanga muzze naye olwokuba bino sikafukalomonyere nga mulero gasuuna kansaba omuwe akalokoli ako tuwulire ku ddoboozi ye. Mwanyinaze libadde teeri busa, abaana ab'obulenzi libatuuka, naye mwana w'obulenzi ajuliza okusinga ddala ggwe kennyini nti gwewe n'akuyita ne banno bano nti mwe mugenda okumujja ku gwagi, kituufu? Abange kale obanga kituufu bwe nkuwa omukisa oba ne nkuwa ssaki osobola okumundaga? Yeah.
sigadde kandu tambule nawe Emisenge vyo mutima kwange bigute wone Bisumuluzo vivyo mkuwate Esala yogula mubake sigadde imu Kukubagana pake virigambi Na yeto mefunira Natula baze kwa gade nyo tonji wanga Mwana mlenzo yo, muzuku wabi wa Joseph, iranga na ya wangalira Masaka Bukoto, muzukuru wa Jojo Peraza Rubiuma, agaramide, ebugazi. Era muzuku wa Alfred Chuanuka Biuma, na ya agaramide, ebugazi. Tata, uomu tuba ye, Serie Mvu. Era, tata, fe, tuba mulunyiriri, ura, Wanswa Giro, Bukule Chagu. Chege zata, chivowila sesang, umanya wanjovu. Wanjovu. Yedi ranjovu, haba mzukuru, wajeji afe, mkare kambu. Mkare kambu. Ya. Mama wafumulunji. Iba. Basista mfukamireko nga njugera kumama. Barikemi kumisabili basa. Ha, tata, chivagambi. Mama wafumulunji, Margaret Sekandi, Chisache. Wano muzuku wa katongole mulema yo tulupia zita zitute abange yalo yeah emwanye zo zemula baze tugendo kubawa nape tukobera obwangwa omainti wani wafe mu Buganda omwana tazaliwa wawelo owa kasolya ng'emikolo gy'okuzaala gyonna gigenze mu maaso n'oluvannyuma Sengo w'ensonga yateekateeka eddigobe n'aligabula abantu Do you believe in love? How crazy it could be, paper babies talk. Take it easy. Can you leave? I swear I can't breathe. Do you really care, baby? Even won't die, oh, oh, mess up. You are my fantasy, my only desire. I could take it as an angel. Cynthia, she make me fall in love. Darling, darling, if you touch me one more time, I might lose my mind. Baby, it's too much here. Can we go slowly? Cause I can't take it. Cause I can't take it.
DJ. Awasigade buli omwafu ne watula. Kitufu. Bestman ogira ofuna parking mu usafi. Nga tuli ndo wa usafi okubanga oba ye manager wayo. Kale, banyira zene mukakane. Basewo ne banyabo. Bakulira. Abatuze abokukyalo kuno Mengo. Ye mukuru. Olwaleero twala omukisa guno. Ye ssenga w'abaana. Okubanjulira omwami waffe. Ye baaba. Kulwa Babula Nakintu. Ye baaba. Owerinnya. Owerinnya lyo. Yoono. Yoyo. Ah. Mugende waggulu mwambuke. Yoono omwami waffe. Abange. Mikolo n'embaga ku PTV.